Ekiwala kyabadde kinyirira, nakisanze awo ku Northern ebwayiise, nekigamba, "Hello, banange Junior." Bana abanaku, bana Junior tabuuza nakubuuza, oyinza nokisaddaaka. Nekigamba, enkuba yabadde etonya, "Dyava nambulera." "Ah, Junior, nze mbadde nzira Kawempe, omanyi mujja wa maama wange gye yeyankuza." Nemuga, "Kati ebyo byonna obadde nkubuuza, where are you going? Don't tell me your family background." Munenga muteekamu kyabadde kirya mberenge. Ate abawala abanaku n'okulya emberenge balinga nti yenna n'oli omuntu nga bwobwatuka. It was so irritating. Neŋŋamba, ono naamusobola. Kati bwe yamaze okulya emberenge ne ziggwawo, nadda ku micyungwa. Nenkulabira embaga, obusigo abukasuka, tamanyi nti eno emmotoka y'amasannyalaze. Akasigo ne kamala kagenda mu air conditioner yonna ezikira kwa that's malfunctioning. Ekindaga wano ku kamera. Era ekinaku bannaye, nawulidde ennaku naye nkivuga kituteeyo ekawempe eyo munda, teyandibadde problem. Munenga nabadde ndowooza kigenda nakumpi nga mutuusa nga muwa 30,000, yakakuba amasimu 70. Junior asindika bumesi, "Did you reach Wero?" Bannange abanaku, basajja bannange, temwagalanga bakazi banaku. Omukazi omunaku amenya, yetandikwayo ebizibu mu nsi. Nze bakwano bange bonna ababonaabona, they married broke women. Banene oba onyirira, otandikwa y'okubonaabona kw'omusajja. Yagala omunaku, omukazi omwavu, balogoota n'ekiro. Famire zaabwe zo tezigwako bizibu. Jjajjawe waagwa ensimbu, maama we omutwe agwa ddalu, maama we omuzimu we gumulinnya, kojjaawe yetta. Omuwala omwavu, famire yaabwe baba mu kwetta, baba n'entalo z'amataka ng'eddogo erizirimu. Bw'olaba nettaka eribalwanya n'ente tepamawo ne wajjaawo. Banne, broke women, nze tobanyongera, tobanyongera. Kyova olaba nasalawo neŋŋamba, "You know what, Junior, in this world money is money." Ketwagale abakadde naye nga baziina. Bannanga, omukazi ne waaba mukadde nga wa myaka 60 naye ng'alina ssente, you can't even feel the ordinance.